Abagoba wa boda boda mu disitulikiti ya Shema beekalakaasizza oluvannyuma lw'abakulu mu sako yaabwe eya Kyagenyi sako okubbamu ssente zaabwe ze badde batereka okumala ebbanga lya mwaka mulamba. Bagamba nti baludde nga babanja ssente zaabwe wabula nga bakulu bano bababuzaabuza nga bwe balumba maneja yabategeeza nga watali wadde omunwe gw'ennusu. Ssentebe wa boda boda mu kitundu kino Kamugisha Disan agamba nti bakola ekibiina kino nga buli lunaku balina omutemo gwe balina okuwaayo basobole okwekulaakulanya nga kati kibeewuunyisa okubategeeza nga bwatali ssente. Ssente mu Kyanjanyi Sako kugira ngo twetungure gy'okutwaye ebiso mbe nashaka kire kugira ngo buri mwaka buri ukwezi ntubika shiringi y'omutwaro amezi 12 njye n'emutwaro 12 mu rumemba tuzibikira banka tugiye kuziyaho okurugaho kwaremo. Bano beewaze nga batagenda kuva mu kifo kino okutuusa nga bawadde ssente zaabwe. Ye manager wa Sako eno Elias Kario bw'atuukiridde ku nsonga eno agaanye okubaako ky'annyonnyola. Akulira ebyokwerinda Onesimus Twesigye oluvannyuma alumbye woofiisi ya maneja okumubuuza ku nsonga eno ng'era n'abakakasizza nga bagenda okubawa ssente zaabwe oluvannyuma lw'ennaku bbiri bw'atyo n'abasaba okuba bagumiikiriza. Mugire bagire byamasa babanka bagamba nimwe babahize beerirwagana bozakubakubasente zaanyu. Ben Muhozi yakusakidde eggulire lino Club Kere TV 1.